Fadi TV jinkwaniza kadde kanina kusaba subscribe ngiba ndo tusalinga followinga full figure mamutawukidde omwami amiriza okubanga alina omwana we akyalemedde kungenda kuba nkuwa details masa full figure yejjusa agamba obaani amufuuyira emmindi omusajja alemeddeko omusajja ayagala mwana we bingiddemu ne kooti erina byeragidde nina kuba mbikunyumira mu maaso awo nina kusaba subscribe nga tosigalenga otufollowinga video nina kusaba ogimpere like giraikinge oluvannyuma ojja kuba tusobaze updates zetuteekayo full figure byongedde okutabuka ku side yenno ebiri serious nina kuba nkuwa details maaso awo sosi ni azawi kyakoze abantu mu bitundu by'e Kenya baaba nkoko baana mu kibuga Nairobi abakubi omuziki guli ogutabanga wa azawi sawa zina azawi ali kutuwa mu ggwanga lya Kenya ali mu bayitaayitamu abakubi omuziki ali mu bayisaamu olweyo ayitamu abakubi omuziki bonna okwetoola eggwanga lya Kenya era nga gyasookedde tekyabadde kibi kyabadde kyatabbu nnyo gyasookedde okuba ki ekivulu era yabakubi omuziki bambi yabalese basiimya azawi mwana muwala owa Swangiz Avenue ali mu Swangiz Avenue mu record label gye bayita Swangiz Avenue azawi omwana ono yabakubi omuziki yabalese bannange banyenya mitwe mu ggwanga lya Kenya bannakenya bonna beeye okujja okumwota obuliro ne bannayuganda abali mu ggwanga lya Kenya basangiddwayo yabakubi omuziki munna yabayimbidde obuyimba bwe bonna yajjuza kwegamba yagambye ayagala akube Kenya yonna n'eggwanga lya Kenya yonna ayagala liyitemu era agenda kuba itabanga yagenda diyitaayitamu lyonna eggwanga lya Kenya ngenda kusaba osubscribinge ye mwana muwala azawe owa Swangiz Avenue yabadde mu ggwanga lya Kenya nga bakuba omuziki so nga ate Pulisensi Nsemere Ruth gubaita Pulisensi Ruth Nsemere n'omwami we balindirira mwana kyalo nali lubuto era essaawa zino essanyu libali waggulu essaawa yino omukyalo nagenda kuba azaala omwana naye baaba omusajja essanyu lyawulira teribangawo baaba balindiridde mwana bombi balindiridde bebi oba bebi ki bo bamulinze oba bebi boy oba bebi gaalo bamulinze nkugambye kati ennaku zino bapositinga ebifaananyi ku social media platforms zaabwe buli lunaku ebiraga omukyala we nti ali lubuto buli lunaku kati awo simanyi bambi bw'anaazaala oba essanyu anabuli yassanyu lyenkana litya simanyi kati olaba omukyala just ali lubuto naye essanyu aliwulira essanyu limutta okufaako obufi bamuyita Pulisensi Nsemere Ruth Pulisensi Nsemere Ruth n'omwami we essanyu libali bubi bambi balindirira mwana essaawa yonna balindirira bebi bwe banaazaala oba bebi gaalo oba bebi boy naye baaba essanyu libatta ku social media ebifaananyi byabe bitambulatambula essanyu lyebawulira kati oba bwe banaazaala tekyo kinaabawo ndowooza bajja kukola oba mukolo simanyi kuba kati olaba akyali lubuto naye essanyu libatta ndowooza wanaazaala bajja kukola ekivvulu subscribe neze kuba full figure byongedde okutabuka mujjukira omwana full figure gwe yazaala bebi kati gwalina essaawa zino full figure omwana gwe yakazaala era yamubbulamu erinnya lya Museveni ngu yamutuuma mbu Museveni full figure jjukira full figure wavaayo omwami omu gwe bayita Kigundu Fred gwengera mu kifaananyi ng'alumiriza nti okuba yekitaawe waani w'omwana full figure gwena full figure yabisamba gabe yabigga n'agamba akasajja buyaaye bwa muno mu Uganda bubibbi bufere yawakanya omusajja naye omusajja akyalemeddeko gwe bayita Kigundu Fred yagenze mu kooti n'asaba kooti ekwase omukono ogw'ekyuma ku full figure akkirize batwaleyo omwana ku ddiini ekuwayo omusajja alumiriza agamba nti oyo omwana wange full figure alimba okumanyanga full figure muyaaye yagaana okutuuma omwana erinnya lya kitaawe w'omwana n'agezaako okubuzaabuza n'amutuuma erinnya lya Museveni pulezidenti Museveni se bwe yamubbulamu erinnya lya Museveni ng'abuzaabuza mbula okubanga n'omusajja tafananikako akasajjasajja te kugamba kali awo bekatubeka Kigundu kasajja katuka Kigundu Fred kati full figure kwe yasisa n'agaa kati nze kana kasajja nga nkawa omwana wange yakakana amutuuma erinnya lya Museveni simanyi waje binagula naye nga byo bikyalanda ku side ya full figure n'omwami ono kooti esazeewo full figure atwale omwana mbagirawo muki ku ddiini bakikasizira nti omwana si woono musajja kuba omusajja yalemeddeko kuva mwaka guli kuva mwaka oguwedde omusajja akyalemeddeko abadde mu kooti nga yatwalayo omusango gwe naye kooti yamaze n'esalawo ekyenkomeredde egambye full figure atwaleyo omwana bwekitabeera ekyo bajja kukozesa amaanyi amangi kooti eragidde full figure amazina aponduka n'agamba kale katumutwaleyo yali yagana mu kusooka ng'alaba
bijja kuvayo nga bituufu ng'omwana wa musajja oyo ajja kuba aswala yaba kiba kijja kuba kimuswaza kasajjasajja kano kubanga ke kataata kaani k'omwana we bwe yatuma Museveni. Kakati nebuuza lwaki omusajja bwe yali tamwagala lwaki yamuzaalamu omwana wakati fulufiga nze nkikakasa omwana ono alabika woono omusajja naye fulufiga ye kimulemeso okuwa kale omwana okukkiriza nti kitaawe w'omwana y'ono alaba kasajja tekalina pulaani alaba tekalina makulu ye kati kyekiyinza ekimulimbongo alaba omusi alisaanye okuba kitaawe waani w'omwana we. Era kusaba osubscribing naye nga bwe bikyalanda fulufiga n'omwami we amanyikiddwa ngo Kigundu Fred gwe yeegaana okuba nga ye kitaawe w'omwana naye nga ye omwami alumeddeko agamba oyo mwana wange tugende ku jjeni katulinde ebinaava mu jjeni tukaseda nti oba omwana si wuwe oba mwana wuwe fulufiga bimudde ku matama. Musubscribing Faali TV ogirayikinga commentinga sigala nga otufollowinga sharinga nga sibulidde wano tumitine mu vidiyo eddako. Mwiraba.